Kwenza kunja gaza bakazi bakade. Ache sibo wanga alamu waliko kia imaxi. Ni waku wano uluboto uludu gavu. Hey Kayz. Ne ya Kayanja. Obana mu mukazi bakuta budo mutwe. Ojukira buluji. Echiwala che wali ogendo twale Dubai no sanga nga chine bina dene no gamba chiche chitwale Dubai kachibeerao. Kati shafu kali sana. We yurugula ku. Ojukira bodi naje no kana echi no chechi chintu anze Dubai. Kanchiteka uchifuka munya magwanda ndaba chifuna mtu alo chinane Dubai. Ante chiti ya sajja ku ofisi oina CCTV sajja omukwano gwo ne YouTube oli togumanyi era gwe yabatabula n'oli oli omuwabuzi kaze mifana nyimijja kutambula wano simu iyo na darugambo olwo era bidde kaluvi kaze kaza ko damage nene sinda mu gitogera mu ngabasajja kwa mwemuja wane mwemuja tuwo gira mazima kalubi ni Kayanja eno wiki tona yenda kukumo kazoyo nunga anti nagira mpedo Kayz tewajira mu mweba polisi lo wajite kubo funaka sente ka government wera bide baku wataka unye muna ugamba baku ya amanyo wali waka baka unye mwaka kuleri nyo yogera amazima mirundi mukuru ya dayinze muko tayinza buta dayinga mune muzeyi bake na dayinga aga magezi bagewera waleri kusimanyi kusi waleri wabate mebizi kusita neno musajja dayinga mbili na ye mirundi ujuka wenda kama nti muzeyi wa ine namba ya Tasha no wakana tewagenze no jikebeda mu Tasha dobozi liyampereza oliera bidde gwete yali kuwadde nato yogida edowozi tayari kuwadde Tasha ine bifana nyibyongo oli bukunya tamve wano tova so mubadde balabi balungi tova o mubadde balabi balungi ebyo bifana nyibina ngo fulumide mu gistring ona alabi kotya mubadde balabi balungi ku program yolwalero bantu Kevin Kayanja mubadde balabi balungi okufaje twatandikidde mpaka wetuli oyo abadde one not Kayz Kayz tukwagala nyera tukusabira we wish you the best so mwe bali kutula bokuve twatandikidde sewo Kevin Kayanja sibula abantu tupewa so baganda bamenjala kumaliriza ngamba sibulire ntanda Kayz ne bulaya fulatonite yonna ngaba namawulire mwenda bwe mwayitamu mukole kubiweesa Uganda ekitiibwa muve mukoze ebintu munoonye ku TV obuli eyo mutulageko nga muli presentinga ku ma TV ago mukola ku mirimu egiri mu professional zammwe so ku nsonga eyo balisita timo ku mulimu gw'okuba nti ate osiiga bigondi teekako n'ogw'oku designinga waddira ebitenjitenjo bisibye mu nju Kayanja bwote wavumye Duncan yanyize n'agenda msajja Duncan mwami Duncan mwetondedde kyamunyiziza kyabadde bwe kiti nze mugamba nti mugulire ndi botayo butambala afune kyatunda mu bantu bayogerera mu kye kyamunyiziza msajja yali agenze kujjayo kadi za mulimo gwe basta yapozinze mwanga ate si internet nentegera obubaji bwe nenga nyigira bwerere so muganda wange Danka ni tukwetondera sebo tukwetondera muganda wange tusonyiwe kubanga nenca tukwetaaga sebo jano kubaganye barista timo sanso kula ba barista timo barista timo so
mwebale yonna gye twatandikidde abatwagala abatugoberera ku mikutu gyonna egy'enjawulo. Ebirowoozo bye muwulidde si byange ng'omuntu. So tujja kubeerangawo wano nga twogera ku bikoze amawulire ku TikTok. Naye bikoze amawulire. Naawe Balista Timosebe nje tukwetaaga tukubyemu ensonga zino enkya temwerabira ku support nga kireva gye bantu tugende ewa kireva gye mu bungi. Mubungi tuwagire kireva kirevaje mugene muwagire musajja afe kirevaje I sign out murere burungi laira mukama katondo kukubi nyimba ze za bapangi saladu ziigwemu ziri elizo toenza kunja gaza bakazi bakadde ate sibo wangala mu aliko kira imaxi ne bakuwana olubuto oluddugavu Hey Kayz. Nenda Kayanja. Bana bomukazi bafuta budo mutwe. Ojukira buruji. Ekiwala kye wali ogenda twale Dubai no sanga nga kirine bina dene no gamba kicheki kitwale Dubai kakibeerawo. Kati shafukalisa finished. Wewe yurugula ku. Ojukira bwo nanje no kana ekino kye kintu anze Dubai. Kanchi teka uchifuka mwenye magwanda ndaba chifuna mtu walo chinane Dubai ante chiti ya sajia kwa ofisi oina CCTV sajia omkwano kwa na YouTube omkwano kwa na YouTube oli ito gumanyi elago ya batabula nori oli omuwabuzi kwezi nifana nimikia kutaa mbula wano nasi mwili yonadaru gambo uro wela bide Kaluvi. Kayzo kozako damage nene. Si damage tuogera mu ngaba sajja. Kwa mmoja wa nemuogera tuogera mazima. Kaluvi ni Kayanja. Eno wiki tonna yenda ku mukazo oyo. No ganti najira mu pedo. Kayz tawajira mu. Baba polisi ro wajitega ekubo funa ka sente ka government. Wera bidde. Baku wataka unye muna ugamba baku ya manyo walu waka kapaka unye mwaka mbuleri nyo yogira mazima mirundi mkuru ya dayi nze muko tayi nza buta dayi nga mune mzei wake na dayi nga aga magezi bagewe la waleri kusimanyi kusi waleri wabate mebizi kusita neno msaja dayi nge mbili na ye mirundi ujuka wenda kama nti mzei wa ine namba ya tasha no wakana tewagenze no jikebedam tashe dobozi liyampereza oli erabidde gwe teyali kuwadde ngato yogera edobozi teyali kuwadde tashe aina ebifaananyi byo ng'oli bukunya wange omukisa oveyo owe endowooza yo ate era okkirizibwa okulanga bizinensi yo yes bwoba tonatandika kwogera ng'olanga bizinensi yo bwoba tonatandika kwogera ng'olanga bizinensi yo so mwebale nnyo mwebalire ddala I sign out.